katuwulirize abali ku bikizinga gye babakwata linda ko onani bampita kakoza mahaidini nogisoma tugiwandiika kati mwagala mbayambe twagala tukyalireko twogeremu naawe tulabe ng'ensonga zaffe ziggwa kubanga bino ebya Bobi Wine yatubuzabuza famire zaffe zibonaabona tetuyambiddwa tusaba otuyambe kyonna ekisobola okukola kikolebwe kubanga kati omusango gwaffe atufunamu ssente tayaga tuve mu kkomera kyekiruufu oba obiteekayo biteekeyo omusajja sikulimba twagala kulaba nga ebintu tubikoze naye biganye omusajja tayagala tuve mu kkomera okitegedde maama oŋŋambe bwani yenze kakuuza muhaidini saanya muli bameka tuli abantu 32 abali mu kooti ey'amagye mwe bano abaana be baasiba bino ebyabo by'obufuzi yeffe bennyini kakati abali ku bikizinga gye babakwatira yeffe kennyini maama kati ebintu ebo baabata batya ne banuviani anti wabaddeyo ng'obyogera tukulembe yonna kugaluzira tugamba mukyalo oyo ngaatulwani enteesagana gye bakola okutabayi lwaki tebagikwana nammwe ne babata abasajja buleka balina interest mu musango gwaffe tebaagala tubeeyo Bobi Wine atukolamu sente kati gwe lwaki bujja weekalakasiza ku magye bulumi maama naye tuyambe tukwati twagala kulaba nga n'emisango tukikkiriza tulabe nga tuyivu kakati naye abantu ba NRM bano basiru tebalina magezi abantu ba NRM bano basiru tebalina magezi munansonyiwa okukozesa ekigambo basiru mubamu ekintu kyo scriptinga omanyi nga onaafulumya ekintu obulungi ennyo nze Senkubuga oyo muwandiisi wa mizannyo naye simanyi lwaki tebaatudde ne full figure nga bagenda okuteekateeka ekintu kino like omuntu akukubidde essimu nga yeetaaga buyambi bwo naye omuntu oyo akukubidde essimu nga yeetaaga buyambi bwo gwe Jennifer full figure ku ssimu kuno olaga tosoose mutegeera yaani ng'akweyanjulidde bulungi nnyo onfuna bulungi nnyo ng'akweyanjulidde naye n'olaga tomutegedde okiwuliza naye mugenda mu maaso n'asuulawo ebibye byasuddewo anaatandikira ku kya Bobi Wine nti yatusuulawo eno famire zaffe zibonaabona okiwuliza kati kwe kuleeteramu nti mmwe be baakwatira ku kizinga njagala ompulirize bulungi nnyo mmwe be baakwatira ku kizinga respondant gwe bayise Ssaanya n'addamu nti yeffe maama be baakwatira ku kizinga eyo ne badde mmeesa esooka era ebadde ensobi okiwuliriza singa mu kweyanjula mukozi Aidini oba Ssaanya yamugambye nti ffe be baakwatira ku kizinga ne ba Edi Mutwe oba onfuna bulungi nnyo full figure ene n'alyoka ajja naddala ba full figure bwakola ensobi ye n'asuulawo layini nti mmwe be baakwatira ku kizinga ne ba Edi Mutwe ko Ssaanya nti yenze maama yeffe n'atakomaoko n'asuulawo layini nti ate kyajja kitya nti bali baabateeseza ne bavaayo nti munnaye abo babateeseza ne bavaayo naye ffe tetunnaba kubaawo kyakoleddwa then ekyo n'okivaako omuntu y'omu gw'ogambye gw'otategedde gw'otamanyi ate n'omubuuza ekibuuzo kino kati lwaki wali weerega n'ab'amagye lwaki wali weerega n'ab'amagye gw'otamanyi gw'otategedde abaffe awo wetuvaawo for the starters abatakitegeera Ssaanya ne gurupu y'abamachete ng'oggyeko Olivia Lutaaya Olivia Lutaaya yasooka n'akwatibwa ne ba Edi Mutwe ku kizinga e Kalangala naye Olivia Lutaaya n'ateebwa
okiwuliriza bulungi nnyo. Olivia Lutaya addamu okukwatibwa eno keesi yaba Machete ne Basaanya is a different case ku yaba Eddie Mutwe ne Banubia Nili tiimu yekalangala. Tiimu yaba Machete ne Segujja Bolivia Lutaya Basaanya bali ku keesi ndala. Bano babakwata bamala okufulumya ba Eddie Mutwe bavuddeyo tiimu yekalangala bagitadde. Then baddamu bakwata bano tiimu yaba Machete Basaanya. There is no way gyogamba nti mmwe be bakwatira ku kizinga Kalangala. Then ne correspondent Saanya nakuddamu nakugamba nti yeffe awo kuyokyeza script ebeefudde. Ekyokubiri eno firimu erimu balamu erimu n'abamaje abatuukiridde abantu bano ebbanga lyonna. Abantu bano ne bagaana. Okiwuliza Saanya si musiru okubanga yatuukiribwa era nga bamusuubiza okumuwa pardon. Saanya n'akomawo mu maaso ga kooti, mu maaso g'omulamuzi mu kooti y'amagye n'ayagala omugwa mu mataayi n'amuliira akawuka n'ebigambo bye yafulumye byonna n'ogamba nti Saanya alemereddwa okutuukirira ab'amagye n'abantu abazze babatuukirira mu negotiations bakirize emisango gino wabula kwa anoonye essimu ya full figure akukubira eggwe full figure. Era atuuke n'okugamba nti nakulabye ku TV ng'oteekawo ennamba y'essimu ne tukukubira gwe era nga tonnafunamu ku magezi era nga tonnategeera. Ekibuuzo kyandibadde ggwe mu bonna mu ttiimu eyakwatibwa lwaki balonzeemu Saanya? Lwaki era fokasi yaabwe eri ku Saanya? Lwaki fokasi tebadde ku Olivia Lutaya? Lwaki fokasi tebadde ku ba Machete, ku ba Segujja? Lwaki Saanya Wycliffe? Era weebuuze lwaki Saanya Wycliffe yaseparatingibwa n'aggyibwa ku banne ekitalya ye n'atwalibwa eruzira mu Action Bay? Ekyo nakyo sooka okyebuuze mu bwongo nti lwaki fokasi yaabwe eri ku mundiini Saanya? So baganda baffe ekigendererwa kya bino byonna okutandika okuba ekibozi kino kibaddewo nti abantu bano babadde bateeseganya n'abaana abali mu makomera baadimitinga emisango nga babasuubiza n'akasente babate. Okiwuliriza bulungi nnyo. Abaana abamu ne bagaana era nga balemerezzaamu ddala bagaanye. Onfuna bulungi nnyo. Naye ng'era abamu batuukiriddwa era bazze babatuukirira. Kati deni kirina okukomawo eno mufa abantu kye bayita sympathy card. Bubakulage nti abaana mu makomera munda bawulira baagala kutula ne gavumenti bateeseganye, gavumenti ebate, naye Bobi Wine yakyabalemesezza. For starters, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Muludiini Kakooza oyo gwe muwulira Saanya yatunulira Bobi Wine mu maaso bw'ati n'amugamba gwe kekali kyakumakya ne mpulira nti otudde ne mu 7 onteesereza ddembe lyange ndi kwenoonyeza. Saanya, we are speaking to Saanya. Saanya gwe mwalabe yalaga obukambwe ku guti ngali mu kooti maasho. Saanya the same Saanya mu banne bonna nga bali awo. Saanya yayimirira bwantoogo bw'ati n'ayatulira Bobi Wine n'amugamba gwe mpulira bakulemeddeko oyagala kututeeseganyiriza tuve wano, naye nze ke naawulira nti onteeseganyiriza nti nve wano nga kooti si yeetudde n'empozesa nkole obusibe. Kubanga ye yabagamba ekintu kimu, nze nnwanirira kooti etuule ensingisa emisango nti gye gino nkole obusibe bwange nveeyo. Ekyo Saanya yakigamba Bobi Wine nga mutunuulidde bw'ati. Ate si ye yekka. Maama wa Saanya wakamulabako mu kamera emirundi emeka. Famire ya Saanya wakagirabako mu kamera emirundi emeka. Nze mbagamba Saanya gwe mmanyi obulungi gwe ntegeera. Mbagamba Saanya eyagenda ku poliisi y'e Naggalama
n'atunulira DPC maaso ng'akutte piki ye n'agamba DPC gwe nfiira wano naawe bw'otampa piki yange mbagamba Saanya gwe ninako obujulizi gwe ntegeera gwe mmanyi Saanya wikiri Saanya oyo gwe mulaba you know nonsense uyu musiri omujahidini mumuve nako gigamba DPC we Naggalama namugamba gwe nva wano naawe wekuba kufa nfa wano naawe ng'akutte n'akadomola k'amafuta era ne tutabuka nnyo ne tutabukira Saanya naye nga mumalirivu okukola kyayagala okukola DPC n'agamba abaserikale mumuwe piki yafulume police station eno Saanya n'afuluma Naggalama ne piki ye n'ezzugu ye nze nomba wa Saanya gwe mbagamba nti gwe bafulumiza eddoboozi nti simanyi akubira full figure amutaase kati Saanya n'alekawo abasajja be badde bamusindikiranga abasirikale ab'amagye bajjeno nga bamutuukirira Saanya n'alekawo aba crime intelligence n'atuukirira gwe full figure gwe atula ka radio atula ku ka blogging station nja kayita blogging station kalinga ka YouTube channel ne YouTube channel ekasinga Akasoloti TV nti Saanya jewo gwe full figure nga ne minister gwe bakalonda Balamu akola ku nsonga z'abavubuka n'abaana naye alemereddwa Saanya akubire gwe simu gwe full figure gwe Uganda si basiru ekigendererwa kya kino ki ffe kutujja kumulama ku nsonga esooka ebaddewo ekyokubiri bannayuganda mutandika okuba abaana bano abali mu makomera kubanga tebeetaaga bano abaana bakimanyi nti public eri nayo kakati we batandika ofulumya audios zino nga batandisa ofeekinga amaloboozi g'abaana bano kakati ffe abali eno bannankyukakyuka tutandika okuba abaana bano kati kufa abamu batandiko tuteekamu kiri naye abaana babasibye nnyo laba batuuse okuwulira obulumi abali munda Bobi Wine baako nekyokola abaana bafulume ng'era amaloboozi we gazze gabaawo tebanenya babakwata kubanguyiriza kubateekako kuleeta misango ti gino gye gibasinga okiwuliriza bawozesebwe basingisibwe omusango batandika okukola obusibe bakugamba nti Bobi Wine kyekizibu Bobi Wine yalemezaayo abaana mu makomera munda kati naffe abali eno nkugambye ekintu kye bayita sympathy card ozannya sympathy naffe abali eno baganeyo abaana babasibye nnyo Bobi Wine lwaki tojjaayo baana mu makomera kati abaana abali mu makomera eri kuba information bagifuna famamu tugenda ne tukyalira ku baana bano buli kiri eno bakifuna buli kihappeninga buli transpiring bakifuna kati abaana batandika okuwulira nti ate ku media babakuba babagamba kati mwalidde mwasazeewo mutunde eddembe lyammwe gavumenti ebate okiwuliriza kati abaana nabo akasuubi ke babadde kalina muffe nabo kabaggwemu batuuke ku kisenge bakkirize nti ate tukyalina kyakuzza ne mu bantu tebakyatwagala kakati muleete tusayininge tukkirize emisango gino tufulume that's the take Saanya mu Ludiini Kakooza eryo ddoboozi sirirye njiddamu weekirifu Saanya eryo eddoboozi sirirye era ensonga nzikuwadde nti Saanya waaba yeetaga negotiations olwaleero Saanya alina direct pass ewa Museveni Saanya yayimirira mu maaso ga guti mu kooti maaso nga ne bannamagye be bawoozesa mu kooti maaso tewali yali ayimiridde mu mulamuzi wa kooti maaso okwo kutuula bajjeno balutenanti jeno bameja jeno abatuula ku pano y'abalamuzi mu kooti maaso mu Kangalu kooti nga tetunalabayo ne munnamagye eyayimiridde n'atunulira basajja abo nga Saanya kye yakola olwaleero ngambe nti Saanya Museveni gwamanyi nako kubanga Museveni yeezira muntu akanga mu madyege Saanya ali ku special case titali ne banne ekitalya ali luzira ongambe nti gwe full figure ugwe
nalabye Ssaanya alabye nti gwe alina omwogerera yeeri akkirize emisango bamute yugwe fulufiga gwe Munnayuganda nawe alinamu ku magezi ng'okkiriza ono nonsense ng'okkiriza oyo kasasiro muleke kukkakkanya nammwe Ssaanya even an ordinary person tasobola okiwuliriza tasobola who's full figure ani full figure the presidential advisor bano abaana buli kikonge ekinene mu gavumenti ya Museveni kituukiridde abaana bano gwe bwomanyi abanene abalina nezicepe batuukiridde abaana bano kati who's full figure atula ku ka blogging station ka TV aka YouTube channel aka Soloti TV n'atula wali n'omusajja omukulu akuliridde Senkubuge ne batandika okuweereza nonsense ono nawe n'obeera anakiriza munaye Ssaanya yakubidde full figure who's full figure ani full figure akola ngani kuva ddi full figure ngakola mu binsonga za intelligence Museveni ayite full figure mwebuza ku nsonga za intelligence Museveni yakaita press conference eziwerako Balamwe yayite eno n'akwata bagundo ono omuvubuka w'e Masaka ne bagenda mu State House ng'omuvubuka ayambadde n'ebyambalo ebyakwasa Ssaanya n'ayogera mu maaso ga Museveni ng'ogambe gwe full figure nti Ssaanya yankobidde akasimu whom are you full figure whom are you nino simanyo biyita byakuwemula Sima zino zitambozi z'aba TikToker ekintu ekikwatagana ne intelligence Museveni has no nonsense bali abamanyi aba abaana bali awo kujju ya Museveni abaana abo balemedde makomera for the past 3 years kujju ya Museveni batambuza mwaka gwakuna awo they are on special case orders zirina kuva wa Museveni even negotiations are direct teziri mu buloka the moment they accept just kubatuusa maaso ga Museveni nga the needful is done kati gwe wojjayo eri nojjayo obuwumba tuutubwo nojjayo obwazzoliga bwo weetadde ewalaba weetadde mbutaala njagedde n'omusibe yankubidde essimu sibu ne kitakomu okwo ekyadde kyogera nga Ssaanya ne kigamba oba biwanikayo biwanikeyo Ssaanya atalina ku internet njagala ndagayo Facebook account ya Ssaanya bagenda omukwata nga tali ku internet Ssaanya nga tawe na smartphone nga bana kasimu kamapeesa mbobo biwanikayo bite mwavumye ekintu nga totally from the start tekigatta Nyabagamba mudiringa n'abantu abalala propaganda yakolanga back when nayo olwaleero ne technology yaliwo tosubira nti ogenda kuva eri ofumbe eddoboozi ly'omuntu olireete okyange mindset y'Abannayuganda ndi wano okubabuulira baganda baffe full figure anoonya attention ekyokubiri full figure ayagala mmwe mukasuke tantrums mutandika okulaga obusungu eri abaana bano abali mu makomera munda bano abaana nabo beetaaga support yaffe okiwuliza ekyokusatu full figure anoonya sympathy ayagala Bannayuganda kati emundu zonna bazitunulize Bobi Wine nti abaana bakkiriza ekisooka Bobi Wine yabalaga abaana baganye abaana bagumu gwe Munnayuganda ali wano ayagala okakasa kino njagala otaggulule ku bigere ogende Luzira mu Maction be olambule Ssaanya oli ebigambo ebifubutuka mu Ssaanya ye muntu Masaba ndooza yayinza okubawa obujulizi kuba yali ayogera ne Ssaanya bonna bali mu Maction be Ssaanya ye muntu yetuuka n'ava ku n'abivaako nadda mu kwerukira obusawo bwe kati kifulu figure tekimanyi nti Ssaanya aluka n'obusawo tiwaliwo omwana agenda Luzira n'akimayo obusawo obwo n'abutwala tulina abantu baffe mu struggle abasupportinga Ssaanya obusawo bwe bwatunga Luzira do they even know Ssaanya twamugirako enkofiira
Sanyini yatuuka n'agamba nze kibadde kinnuma saagala kubeera wano nga simanyi kimbeeza wano. Bwe baba bagamba nina omusango nze njagala bansalire nkole obusibe bwange. Okiwuliriza oyo yesaanya. Nze natuukabisana n'ennyenyi omutwe n'ennyenyi zasaanya omutwe. Era ngamba gwe oli mujahidini. Oli mujahidini. The last kyayinza okukola ate kyesisuubira nti alikikola kwe kufukamirira Museveni mu maaso. Ekyo yalayira n'obulamu bwe. Kyova olaba is a special case. Gwe tuluwuuza nti ekyamuseparatingisa ne kimujja ekitalya mu banne kwe kuba nti yakambuwalira Guti n'akambuwalira abalamuzi abatula ku kooti y'amagye. Saanya aliko bingi nnyo. Awo nawadda ngamba Jeff tobalabula ku busawo nedda. Anti bano omanyi nze kambule njijjayo evidence. Omanyi bano baagala kulaga nti Saanya ali bubi nnyo. Saanya is getting full support. Gye yeetaaga bulungi nnyo. Era musajja wattu takukuluma. Saanya ekintu kyakukkulumira kiri kimu. Ye ayagala kooti etuule emuwa obujulizi nti bwe buno yazza guno omusango bwe guti ne bwe guti emusalire atandika obusibe. Okiwuliriza wada nga full figure tomuwa budde muganda ngisandi wadde full figure budde nisibe ki audio kiri mu kutambula ate seba alina ka blogging station bo mweke muyita TV kwatuula butubanga tugamba nti those are mainstream media ng'omuntu akeera kumacha n'atula ku ka TV ako n'atandika kukola propaganda ne blackmail ku baana abali mu ndaawo. Kikyamu eno kikyamu. Mwe bannayuganda yo gulibo mubeera mu video z'okwepiica mubeera mu video z'ebivulu kakati ogenda ng'ogwa ku kividiyo ng'ekyo ekya full figure ng'otekinga oyo nonsense ng'otambula ogenda. Mwabatabeera attentive buli kaseera. Kyovula naffe tukola ogwaffe okujja okubabuusa buli kaseera kubanga tubamanyi yonno nti attentive ebyonoonese bye bamalira obudde. Mugenda okufubutuka eri obwongo bwonna mu bujjuze ebyonoonese mujja mugwa ku vidiyo ezirimu amakulu. Nga temukyalina n'ekimusobola kusensinga kwanalayizinga. Tulina abaana abaffe n'omusanga abeefuula abaffe n'omusanga ng'ali ku ki audio kino akiwanise akitaddeyo. Omuntu atasobola kera kumacha ng'oggyeko nti bano ba NRM apologists ba NRM aba DP. Okiwuliriza nino osanga abaana abaffe ng'akutte nonsense oyo amusheyalinza amutadde ku page ye n'omubuuza n'ogamba oli w'amawulire nti olina kufiidinga buli kimu ekiva eno ne oba oli munnankyukakyuka. Nabagamba bannayuganda tulina bannayuganda who are gullible. Kyovula Museveni ateeka ssente nnyingi nnyo mu propaganda ne blackmail. Kyovula Museveni akwata zi NBS zisoloti n'aziteekawo okutambulizako propaganda ne blackmail kubanga atumanyi bulungi atusoma atutegeera. Museveni atadde ssente nnyingi nnyo ku internet kuno. Museveni atadde ssente nnyingi nnyo ku mainstream medias n'okutwaliza wamu mu media. Temulowooza nti musiru, temulowooza nti tategeera kubanga manyi society gyadiiringa nayo. Full figure baba asobola okutula ku TV n'akola propaganda ne blackmail n'atambula n'agenda ng'olina UCC n'etamukosoninga nako nti by'oyogera olina evidence obukakafuuliwa. Have you verified? Senkubuga otambudde n'ogenda mu komera Luzira n'ofuna information entuufu ku mwana ono kubanga tebamuganda kumulaba n'okakasa nti ddala eddoboozi lyabadde lirye before nga temunnarelizinga. Nze nandisubidde omuntu alina ethics era omuntu alina standard ne professionalism. Once ng'ofunye audio efaananako ng'eya full figure nga tonnabagirelizinga go tulizira teekamu ebigere teekamu transport genda Luzira. Ekikwetaagisa kimu kyokka ndaga muntu yokka ng'oyingira Luzira nga bakwaniriza ng'ogenda olaba omwana ng'ofuna obukakafu
then ng'okomawo ng'olyoka oleriizinga. Temuzannyira mu nnaku y'abaana, temuzannyira mu maziga g'abaana. Ffenna twagala abaana abo bave mu makomera, naye tetwagala ate kubazannyirako firimu. Bwe muba mulaba nti Bobi Wine bizinensi ye baana abo, mubate bizinensi ya Bobi Wine egwe period. Let's use logic. If Bobi Wine is benefiting from our colleagues in prison, release the colleagues, release the political prisoners, set them free. Then tulabe Bobi Wine wanaatuula n'afuna ensonga kwa nayimirira okutambulizaako struggle. If at all Bobi Wine struggle kutambuliza kwa political prisoners, release the political prisoners, set them free. Mubate period. Ka business ka Bobi Wine kagwe than blackmailing those colleagues. Ababana balina future. Temutulira future y'abaana abo. Bwe kibanga abaana abo balina emisango nga temubazannyirako bya bufuzi. Table the evidence. Charge them. Sentence them. Kintu kyangu. Simple. And that's the society we are living in. Omuntu ajja nakwata nakutwala, alina amaanyi agakusiba, alina amaanyi agakuwozesa, alina amaanyi agakuta. Kyokka nakulaga nti ono kyaliwo gobadde otambula naye ye kizibu. Ina nakulaga nti nenya nnyo kyaliwo. Ngeera ku makya nga bankwata. Museveni ankutte. Koti ezimpozesa zaziwa order butya bwe zirina okumpozesa. Nga mukeera ku makya nga mugamba Eddie Mutwe. Nti Eddie Mutwe gwe kizibu lwaki nnuwa mutwali munda? Really? Awe tuli? Sincerely speaking, awe tuli? So baganda baffe mubeere bagezigezi, mubeere baboofu. Temugwa mu katego. In fact, kino mukirabe bulabi. This is not true. Bana abantu babi nnyo. You reach to an extent blackmailing omusibe. Full figure. However much bakuwa sente ne totuuka ku nonsense afaananako bw'ati. Don't go low. There is life after Museveni. Mukoza idini alina future. Tokera ku machano tandiko blackmailing omusibe. It's better you blackmail us. Abali wabweru. Blackmailing a Bobi Wine. Never blackmail someone who ali mu bulumi, ali mu busibe. Gwe basibye for the past 4 years. Not andiko mu blackmailing. Kuwango ono mwana tomulina access. You nobody. Olwaleero mukoza idini watunzi nnyo eri Museveni okusinga gwe full figure. Singa bukeera ku makya mukoza idini n'agamba nti nze mpanise ngenda kukkiriza emisango gyonna Bobi Wine yantuma. Mukoza idini atunda nnyo okusinga gwe full figure. Era ne wakawaka simu balamu n'akakuba nti omwana akkiriza. No time to waste. Oyo mukoza idini. So tokeera ku makya. Katemba muzannyire kuffe, blackmail omukolere kuffe, naye abaana abali mu ndaabo mubajje mu katemba. Mubajje mu katemba. Mubajje mu katemba. Yuli twanekisa mumuna sanya akwebaza webale kutulwanirira. Ngaddi obogerako ddi wakagendayo n'obalaba emirundi emeka mukomera. Mwakagenda mu abalumirirwa abaana bana bagamba abaana ono mubagala wabweru mwakagenda mukomera ne mubakyalirako emirundi emeka. How many times have you gone to visit them? Bwe baleta ku kooti muyimirirawo mubeerawo. Lwaki temukozesa media zo ne mukuba embeekuulo ne mugamba abaana bano bave mu kangalu kooti badde mu kooti za bulijjo? Olwokuba bakimanyi nti obstacle nene nnyo eri abaana bano yani yesaanya. Kale ni mutandike saanya. Mutatane saanya. Olwokuba bakimanyi nti saanya naffe eno ye hero waffe. Nti akola ebitakoleka. Naffe eno bakimanyi nti saanya is an inspiration
naddala abaana bali mu struggle olw'ebigambo Ssaanya bye yafulumya. Kakati nabo bakitegedde nti lino eppeesa mu baana abali munda wano, eppeesa lye tulina okukwatako lye lya Ssaanya. After all Ssaanya yayogerako eddoboozi tulirina, kijja kuba kyangu nnyo okufabricatinga eddoboozi lye era ne lifuluma ensi n'ensi, kubanga bano babaamu buli kaseera baba mu nonsense, tebajja kukiwa nnyo makulu, tebajja kutulawo baanalayizinge odi eno mugireliizinge. Full-figure yabadde ku ssimu n'omwana Ssaanya nga mu background owulya wabaddewo ne noise nga y'amamotoka galinga agamuvinga, nawe n'osiriwala n'ogamba nti ono Ssaanya ye yayogedde bombo clat. Mwe mudiringa n'abantu bakyamu. Ssaanya muganda waffe tukusabira, be strong. Taano waffe, be strong. Ene mze ntidde abantu bano, you reach to an extent ekola blackmail ku muntu atasobola nakweyogerera. Kola blackmail ku muntu ng'asobola ovayo ne yedefendinga. Naye someone omusibe emimwa, omusibe emikono, omusibe n'amagulu, nga you come out and blackmail him or her. Guba muntu ki? Bantu mwe babazaala na nsolo. Bantu mwe mulina abaana, muli bazadde, mulina famire. Mubeera kawone mulowooza nti bannaye waliwo obulamu obulala nga Museveni avuddewo. Mubeera kawone mulowooza nti bano abantu muwangala nabo. Muleke kwesiriwaza. Nkulu wange Lumbuye Kajjambo, namuleke kwesiriwaza. So gwe full-figure wapamye wepyeredde kakati gatuulemu gakuwunyirire ogatambuze. Kati leero gwe James Senkubuge nze neewuunya. Olwewo oba olina abakadde nga James Senkubuge, olina abakadde nga Abedi Bwanika, olina abakadde nga Samusoni Kasumba, olina abakadde nga Simon Kagwanjala. Otulawo ne weebuuza lino ggwanga ki? Eggwanga likyalina abantu abayitibwa elder citizens, oba eggwanga kati liri awo kisassalala? Nzo oyo Charles James Senkubuge nze tulina n'omujjako wa script writer kubanga byawandiika tebitegeerekeka. Twalabanga omuzannyo gw'abadumbe Sempaata nga tugamba bana omuzannyo gulina ba script writer abatuufu. Ne olwayo wotunulira script niza Charles James Senkubuge zawandiikira NRM totally zikuba offboard. Bw'otunulira script ya mukama we Bujingo eyo yakuba ku kisenge y'amasasi na guno guliko amasasi gakyamusiiwa mu mugongo. Eyo yayokya Charles James Senkubuge to maxima. Takomyako batudde ne full-figure nga bwe babeera bonna emitwe gya box we gibeeraawo nga tegirimu yadde akatoola. Balina n'abaana waka babakeera ku makya ne babalaba ku TV. Tata atudde nani ku set atuddeko ne full-figure. Omulimu yagufuna ate yagufuna kuwemula. Nti CV eriko ki atendesa abaana bangi nnyo ku TikTok abawemuzi. Atulako nani? Atulako none yali mizannyo. Charles James Senkubuge siasa. Namwe ne mutuula n'engalabiza mwe nti muweereza ggwanga. N'abaana babakulisa. Tata leero nakulaye ku TV ku macyango oyogerako eri eggwanga.